Namanje we. Wani tata? Yang. Banno bano. Basunkuna nnyo nabo. Oba bazunza ki? Sooka ondeetera amazzi mmale okunaaba ngenda ku lumbe. Oba bisoba gwendeetera amazzi na. Naabe ku mwanange. Bategedde dda. Jamiru mwana wange. Wobitegedde dda. Ay. Kuno kujaganya nga kimezezza okwenkuba. Ne baganda bo bagambe bannaabwe nti kino kye tutuuseeko obuwanguzi bwennyini. Ada, gotegedde olulabye olumbe mulumbe. Naye kaakati kyogenda okukola maama wammwe temumugamba. Gamba baganda bo nabo bagambwe bannaabwe. Maama takitegeera kuba bw'anaakitegeera omumanyi alina pulesa. Pulesa zijja mutukubako naye ataatufe. Tumulinde bulinzi baleete mayiti tugimukubeko obukubyo bbu. Bawabi. Ugambi ne bannaawo tebamugamba ekintu tukikuume nga kyama. Ondabye amaanyi. Kati byebyo kati. Mutegeke wakabagaha. Ngenda mubakubira ekiggo eri engwala lumamyo. Otegedde kati koloti. Basi kati sooka ondeke naabe ebigere bino bisonze ebyo. Naabako ebisiraani biri ebibadde eby'omwana oyo. Zimu bubi. Yokka Jamiru. Tobiwulidde byali. Bali somumanyi. Yoyo muwala. Emmotoka ekubyalisi. Agudde kwa Kiside nti emmotoka emubambye ku lw'e Masaka. Bulyo ne bigwa eri biri ne bigwa eri. Bogenda kuŋŋaanya bikuŋŋaanye munnange. Laba nate baleeteramu ebifi by'omufu omulala. Ate emmotoka tagibaddeemu omwo. Tekulamyeko yadde n'omu munnange. Oli musanyu. Nkutidde. Naye nga lwaki sisanyuka mwanange? Tato muzibu. Ali simu muwalawo. Eki yasamira eri. Bantu banakuwulira no. Amma! Ye mubana mwe bujjo bwe mpulira bakyusiza malwaliro mutusonno nakulaba. Neneebuuza akaana kano. Akatu akakalinga ak'enseenene kaali faananaani. Kaana gwe baakunsiba. Tambula ove maaso ye. Kalaba obugulu. Nja. Toddale maaso gange kaana gwe. Tonziramu. Gwe. Jawe. Mbaddawo n'okulira akasimu. Baddoge. Mubaddawo. Koze kangukubire. N'okulira akasimu n'ongamba tuwonye. Ndafunya gatalinda laba. Tuwonye omukazi oyo. Mama ng'abadde amwesiimisa wano. Obaka kyagamba wewe. Wali balina kalajyo kalire sasa baka. Obaka kyali ku twate no tukola tuti. Tuyeenya. Tudigida. Baddoge. Tugenda kuchakalira bwa.
obaddawo mwana tuwembaddawo akasimu ne kankubirwa ne baŋŋamba nti ono omukyala bwati ne bwati Alisi gwe waŋŋanda ze konzeyeeze otyo tibunanga afunye akabenzi etakisi emusagonyere neŋŋamba kwatirama emukoze ekyo emusogonyodde neŋŋamba gano nga gasamye ati sikimulaze bannange ze nkubidde essimu koze kambako olukomo nange onkubidde essimu koze neŋŋamba bino mala kutuukayo ndabe mwana gwe ekizibu tukiwanye mu kika mpulira essanyu ku mutima kitegeere kakati mwannyinaze sirinaza nekyeŋŋamba kukyakonna kudigidda kyekibulayo kuba kakati ekibadde ekizibu kiwedde takyadde kagenda kuva magombe tutawana ate n'abanyirira kati ng'ekizibu kyafudde olwo ate bwekinaba tekiriwo webale kusiima baleke lwanyinase luno lwaffe bamama mugende abagende baleke mugende bamame baleke kakati soko tulagemu ye baba omukubiddeko yakitegedde dda akereena bukere okutuuka wano akeredde ate ze kasamwampa nti noze munnamawulire mu kika ndusaasanya nendusawali ne lwebatuukako sikirina butabu kakati mwana gwe nga tutunda ebibanja banatuwulira mama tumwesobolera kakati wali emmanga mundegerewo waba mutwale obuzibu bulyawo mmanga muwala afudde sengawo Alisi afudde eyokusala kambi okuva omukazi wafudde genda mu nnyumba otegere omufaliso gwange bulungi n'ekitundubaali nze ngenda kuziika yanguwa kye nasaba edda Katonda akintuusizzaako amaze n'afa nalwalidde kintu kino n'ekikubye n'ekirwana n'enfuwa nekwabula ekimu banenga ninyensozi awa neolaba Katonda w'amaanyi amaze n'afa ensi eno gwetondwisa lumbe lwa ssanyu luno teeka wano yanguwa kino ekisuuku kino kyekiddeko wano yanguwa lino ssanyu kakati abireke genda ku stage ya boda olete wa boda je bino ngena byekolyako luno olumbe lwa ssanyu Waalaikum salaam. Ogamba otete amaze n'afa senafa afudde atali ono singa wakanaakaana mwannyinaze Alisi amaze n'afa inna lillahi wa inna ilaihi byebikina ebyoyogera naawe musira mutugira kufa sabaddwa yakwebaza yassanyu njaga yassanyu eno neobadde ki okufa mumanyi kuba kwa nnaku kuno okwange kwa ssanyu emunyize nemukola eti yonna yenna ali ati bufiififi gye yakomye osogunyuka ate gwe yassanyu lyange eryonze obadde ki bino tojja kubisobola sijja bisobola temujja kubitegeera yawa bino musanyufu ku mufu onanziikirako sinza butakuziikira ekyesinga okwagala ekyo njagala obeere nga gwe mujulisi nti tumutaddeyo gyali mu ttaka tuli mutuumeko ng'olaba siramu tulinga abagenda ku lonki oyogera kufa neyange lonki njagala ogenda onekooti onekooti njagala ogenda ofuna engoye ennungi ziryoba oyambala nange neeteeketeeke wano nfune engoye ennungi zengenda okuba zenga nzinoonya sibitegedde tobitegedde kyati obadde ki siramu salamu alaikum waalaikum salaamu toyingira mu ssanyu lyange gwe yanguwa amadoodo
Teka gwe yangu. Mama kakati omulesa alyacha ye bambi ali Erande setayina bwali kubanga ne we munsangidde wano badde neetegeka kwoza ngoye ziri ngende mu ddwaliro. Omwana atu Alisi yavudde mu ngabo. Alisi mukama gwe yataasizaako yekka abalala Ekitiibwa bonna kibire Katonda. ye yawonyeemu yekka Dulayiva naye yafudde n'omwana yafudde naye omwana wange Alisi yawonye. Ekitiibwa kibire era kye mbagamba bulijjo bannange nti ate si buli wooza okufa bisanga eddakiika 3 weebaze Katonda olw'obulamu bwo. ngasanyisa balaba Oyo mwana wange bw'atyo afumbirwa nnyo ndowooza omukazi amugo. Bulijjo tajja nazo. Jamiro wafuna. Omutusanze Teka kiriwo. Enteekateeka yagenda gyatukuŋŋaana wamu. oze tugende mu ddwaliro tugenda mu ddwaliro. Jamiru tewategedde mwanyoka akisidenti bwe yagudde ku akisidenti. emmotoka yagudde Maama nange bwebuuza oyiwa. Ate omukiiti. Mwanyirasa ng'esanyusa nnyo kulaba. Nakusanyukidde. Omukazi ono alina essoga. Bano oyemagaza. Alina enkoko empanga. Terikaakulye tuliye ffe tuliwo. Abantu baliwo. Temugira nnyo ekizibu nkitegedde. Sooka ogenda oleeta obuugi, muleete n'enku tukume ekikoomi wali eri. Mutegeke abantu. Mugone mufune amasepiti. Mupangisa amasepiti mukume wali eri ekikoomi. Abantu bajje nga tulina kye tukoze. Tetwetaaga buuti. Twetaaga mmotoka ezitwala mu ddwaliro okulaba omulwadde. Amuve mu by'abalwadde soke tulabe mulese kamuntu. emmotoka bwe yagudde n'esokonyoka yonna bambi yawonye bwangu Ne duleeva n'afa n'esogonyoka. Alisi waffe obulungi bambi ali mu Alisi waali. Alisi mulamu. Era mutusaze tugenda mu ddwaliro. Oba tugenda mu ddwaliro tugende. Ngawe muzze. Fena tugende mu ddwaliro. Muve mu ddwaliro. Ajja kuba musanyufu. Nedda Alisi wa. Jojo najona mugitwale tugikweka eri wabbali. Situla mulete emigugu bannaye twaswadde dda. Bitwale situla bitwale eri ku mulirwana eri mu nsigo wabbali. Teeka kuba nituge. Mwanyinaze. Baba! Ate mugenze. Bitwale watuufu gye bibadde birina okulaga. ate muleeta byaki bamanyi wano Kwata nyweza baba. Abo bwe batyo. Abo bwe batyo. Kati obalaba tebabadde. Omanyi Alisi abadde mugagga nnyo. Kati muno babadde bazze bamanyi nti bazze kufuna. Ate tebazze n'eyentanda babadde tebavaawo. Abatemu abo basera munnaye baagalira ddala afe. Oza tugende. Ati asanze nekalaka tugende mulungi. Alisi ati yafudde. Emmotoka yamusogonyedde yenna. Era asanze netereka osende oza tugende. Ndika kubeera ate nga nawe nga musibe. Ate ndi musibe. Omwana ali eri mu ddwaliro. Ate ki? Wabaki nkunoonya kugenda kujjanjaba muganda watowooza nti no yafudde. Alisi gyali mu ddwaliro mulamu. Wangi? Mukama yamuyambe bampi. Tiyafudde. Munnange yasimattuse. Abasawo babuuza abantu tebabalaba. Tebabalaba. Ogambye Alisi mulamu. Alisi mulamu. Temwagala mama wa mwave mukyalo. Erinda yannakalaama. Mwana wa kitawo namukulu. Nze. Iye. Tugende omujjanjabe. Omanyi? Genda mwana wange. Akinga engoye gye tugende ojjanjabe. Ogambye genda nzija. Genda. Ate abaana genda nzija. Mwana wange Wini.
Ndetera essimu yange eyo. Webaleka maama. Halo. Baba. Senga nabadde ava wano. Agamba mbu Alisi mulamu teyafudde era ali mu ddwaliro. Wawati. Bannange nkugamba bituufu ava wano era yaakagenda. Ffe ababadde bamanyi nti omukazi yawedde omuntu afunye ku buweerero. Kitegeeza mulamu teyafudde. Nange ze simanyi. Byebyo munnange. Okufa. Tafudde mama. Yaye mama. Yaye. Amaze. Aganye okufa. Kisirani kigaye okufa. Munaka aganye okufa. Alisi tafudde munnange. Yasabireyo. Genda nnyako. Baba. Waki? Ansuulidde omwoyo. Mbadde nenkulowoozaako mwannyinaze. Naye nga nje gye nkulabeko. Weebale kujja kundabako. Naye nga bizibu lwakuba. Sinze musanyufu nnyo. Era sirina wadde nassanyu erimu erinva wadde. Nkitegeera kubanga nabadde ndi wanijjo. Ng'akasimu. Kavuga. Mpuzo bona ani. Halo. Nze Nalumansi konze. Ekituufu nkubulire muganda wange. Alisi yawona yatereera yasimattuka. Ne watunula otya? Okyogera ne plan olinga fumita omusumaali. Ekyabadde mu kyalo abo bakiyita batya. Binu bakyakadde ne badigidda ne basanyuka. Okimanyi maama yawadde Alisente. Yale gimuwadde nga tuli ku lumbe. Kati tuli ku lumbe nkugambye yamuwadde nti. Ni maama asala atya ente w'essanyu. Ne bannange Alisi mulamu. Okumanya maama muzibu. Kubanga bukyamanya nti omwana yanfiira mu lubuto munda. Tankubirangako yadde akasimu. Amanye embeera mwendi. Naye bali mu kugaba bugabi nti. Kyalo twaga kife. Tatufaako era nakati era Alisi kwegamba kituufu ddala yatusosolera ddala ffe tuli awo. Yeyo embeera mwendi. Alisi teyafa. Ente bagiwa. Naye gwe tomanyi bwempulira. Tomanyi mbeera eyo. Ajaganya kulokwa yawonye. Ffe twagala ka afa gwewo ye mami asanywa okuba mulawe yitakoze eki yawonye. Ente abadde amuwa yaki. Naye tebadde yaki. Kuba kaakati Alisi kituufu ye kati yawonye. Muko. Ndesebo. Yotesebo. Omaleno amazeno zeno kyalirako. Zenye ndabe kumanya. Wali yoti obulamu. Ndebo ndi muko. Mugambute muko. Ndi. Badese kusuubira. Mwindi. Acha. Wali bulungi. Ndi bulungi. Ange jendi. Jibe tuwe muko akadde. Tenda tunanyeza ko ne mwannyinazo no. Jozekewe muko. Kale muko.
Yingira. Okyali. Otuuse otya? Yewetaba. Nga nsanyusa okula. Nawe kusanga. Era dde nnyabo. Oli otya? Bwe bulungi nange ndi mulwadde. Naye maama olinamu kasente? Ssente ate ezaaki? Kuno okufana kuwona. Kuno okufana kuwona? Kati kyetaagisa kumala kuwa kasente ndyoke nkimanye eki kyokufana kuwona. Ale. Wangi? Okimanyi nti no maama ne ako baagala kutta. Baagala kunzita? Gwe wabitegedde oti? Obukakafu mu buyina obumala kuba nnabawulidde nga beewana n'okwewaana. Wabawulidde? Era n'akisidenti bagirinamu omukono. Bagirinamu omukono? Olinamu ssente endala ntwala. Ninamu 5,000. Nzireete. Weebale. Kati nze kangende. Naye njeera kudda. Ojja kudda. Kale. Naye omubisi taba mussi. Kituufu. Baagala kunzita? Ndewa tata. Nsanyusa okubala. Abiri tebaliyo. Abaana gye bali. Ndowooza ndeeta akakeeka. Simanyi kitaawo yawasa oba amuyita atya. Katulina. Mbayambe mukinyabo. Tubane tuziba Mwami Yozefu nnyabo. Mwami Yozefu bataliiwo. Yozefu taliiwo. Taliiwo. Sikulama. Ate baganda bange bali. Baganda bo be baani nga sibamanyi. Baganda bo sibamanyi taata wo ya Yozefu sibamanyi omwami n'abaana be bamenye nze sibamanyi. Kakati kyendabaa gamba bbaawo Yozefu. Omwana mukomezaawo mu maka ate gwe yeeyita mbu
ng'oli mukyala mu maka gano nkuwa amateeka gano oba ng'onoofumba mwana wange mumbejja tagambwako aliira mbudde anywa kyayi emirundi 3 olunaku ate nga mata nga tegaliimu mazzi nga makwafu anaabira mbudde ate tatumwa ate takuonwako kyoyagala okugamba nga ogona amateeka ogawanzi bw'obanga onoofumba oba tazimanyi muntu kigwendiiringa naye mukyala yoze eyali mukyala we yingira Mura. Nansanyusa okulawa. Mura okyaliyo? Nkyaliyo ssebo. Mura. Eradde ssebo. Eradde Mura. Oli otya Mura? Kyendi ssebo. Gyoli? Kyendi. Okugulu obukuluma kati buli butya? Okugulu. Okugulu kuluma naye kati kugenda kukendeera mu. Ate n'omugongo? Waawona. Kati otuuseewo okugulu kuno? Kujja kuwona mpola. Naye kugenda kuwona. Kuba lwe nava wano enkyukakyuka we ate mu mugongo eno wali watya? Mu mugongo waawona. Ekyo kirungi. Kama mulungi. Ndaba ne wano ndaba wagenda wawona bambi. Kitiibwa kya Mukama kuba tewafa. Saafa kyali mulamu. Yonna wali ogenze Mura andikoze ntya naye kati Mura ekira ekindeese Mura nno tolina kunkweka era mbuulira amazima ku nsonga zino Mura gwe ne famire yammwe kiki kiri kitya famire yammwe eri etya nga sibitegeera mbuulira tonkweka kuba kyekindeese famire yaffe yajjula okweraguza buli mu maka ga muntu waliwo essabo omwana bw'afuna olubuto ku lujja nti ago mayembe wali olabye ejjembe erifunisa omuwala olubuto naye bw'afuna olubuto nti ago mayembe gasenga awenze bajjula okweraguza bajjula obukyayi bajjula obutemu olwokubanga tokola bye bakola sikola bye bakola kati ate gwafuusa omulogo nze mbaloga naye Mura nno ebintu bino wande bitute serious kubanga kusinziira ku byempulira kubanga nze mbabeeramu era mukyala wange muwulira nnyo nabigera ne bakodomi bange naye omanyi nti nena accident bagirinamu omukono ekyo okimanyi kituufu kati manya nti kino kiri serious n'ekirala kiva ku ki okusanga nga famire yonna tolina amaakwagala bonna bakwagala ng'oli mufu era bonna bamaliridde bakutte bakujja lwaki baagala kutta anti bwe bajjula okweraguza nze nemba nga sigoberera kweraguza nze ngoberera Katonda bo balowooza nze mbaloga naye ate nga nze ssaba eryange lyengenda mu kyaki sirina ssabo ddala lyengenda mu naye wali Katonda sitaani tasinza Katonda maanyi Katonda asigala asinza sitaani amaanyi yensonga lwaki emmotoka bwe yankuba accident bwe nafuna accident tinasigala ndi abalala bonna baafa naye nasigala ndi kusinziira ku mbeera eriwo nti wano awantu wano osengukewo ogende gye batasobola kulaba bakuwuliza kubanga bateekwa kutta kwa bamaliridde bonna era singa osobola ogende ne maama wo mubbe mutoloke mugende bamugenda mu bizinga eyo mubeereeyo kwa bateekwa kubatta era nsuubira bwe mutakikole mu budde muyinza okufa tokkiririza mu Katonda nzikiririza mu Katonda bayibuli egamba sembeza omulabe wo ku lusegeri gyokumanya enkwe z'omubi naye kati ate ekirala muwe webala eggampa naye nkugambye nti ewali Katonda sijja kufa nja kubasinza amaanyi
kale nze nkugambye weebale kumbuulira Eh. weebale kumpa mawulire naye malungi. benzizeeyo kale sebo Eh, oba tulabira kale mwera bayi bayi baagala kunsita kale katulabe sitaani ne katonda sijja kufa Julie! Mwana wanyoye jangu ndukuwe. Kino kyenduseeko sikirabanga, sikirabanga. Setaga aga. Kale maama, ho! Guno mbugujja bannaye. Kansoke nkuwa kakeeko Mbugujja nze nanze nasibitegeera. Naye zisalako obusazi. y'abaana balazeewa namande leeta olwendo lw'amazzi omukyala afune waku Naaganywa. odira obireka Siina wenganywera. mugira mubeerako Ngenza otwala omwana ewa Yozefu. Ng'alina ekikazi kitiibwa butibititi. olweddimba manyi abadde bayambuka bakkirira mu bbala babeera bwa babiri biki omukwano ogubasaza mu kabu buli kimu entugamba naye bw'ogubasaakosooka kitegeerawo nti oli ali mukyala we ffe twalowooza nga ffe abantu nti alese muki mwannyina we ng'abantu be basooka okukola ki okubyogera naye kakati yongere Mwana wa nnyabo. Ndeese omwana mu maka ga Yozefu. Ng'omukyala neeyanjuliranga nannyinimu. Mwana gwe nguddewo ekikangabwa. Ng'omukalukalu. Nenkala. Nempaawo n'amateeka ag'amangu mangu. naye bino ebyaffe ebyabakyala tobitegeera Omwana gwe ndeese. Ate wanze. wakolamu ensobi mbuulira nsobi etya tulina abakyala ebyaffe oteeka wali olubobbo mu mulyango omwami n'atambula n'abuuka ekibbo omwana n'amufaanana okuva ku mutwe mpaka wa nange nkugambye wange nasooka teyali wa mu nnyumba naye namuteekawo n'abaawo n'owokubiri n'abaawo bena nga nkozesa ki lubobbo gwe tomanyi byaffe byabakyala mwoli njagala kukomawo ekisookera ddala obukulu nkugambye nze nnyina abasawo bameka babiri nina dokita mutuula ku ngo ne mutuula ku mpapula abantu bameka njagala ofuneyo obufunyi mitwalo egyo akebeera omutwalo ogu ajja kukolako ebintu byo byonna bina bitereere omusajja tayiddamu kwogera oyo omukazi lulifuuka lugero bali musenza kati naye omukazi nga yabala ebyo ffe twabirabaalaba dda tulabe n'abasinga kwabo tunaamusitula tutya obwo nkugambye gy'emizannyo ffe gye tuzannya lwobanga kiwuli ati akasente lwobanga waliwo akasente amaka ogenda geddiye ogambye guwasooka ozalamu abaana abasooka gwe omukyala mukulu womumaka n'abantu bonna gwe bamanyi n'ekyalo gwe kimanyi kati bwe tebalina makulu wali mumaka mu mwana wa nnyabo ogambye kyekyo ogambye kati nno sembera tuteese naye naatera okuwona mukama w'amaanyi mukama mulungi kiki maama ate nakoze eki nenkuwaayo nga sirina gwe nali ŋŋambye n'obu nimanyi obukambwe obuli ewaka sikuwangayo mwana wange era sirina gwe nali njogedde naye mazima ddala okuwula obusente bwabwe wampa n'osalawo nfe sisobola kuwaayo ofe nenendeka ntandise n'okuwalana tompalana tompalana mwana wange tompalana mwana wange tompalana jangu twogere nedda tompalana omangu twogere naye abantu bano nga babi nnyo ngenda kukola ntya kale
ndaba ekyokukola. Ndi mugezi abanguulire. Ndi kiryajjo bakimutikka. Era kojja gyebaleko gye ndi kojja obulwadde bunnuma naye mu nnyumba ntiddemu ye kojja. Mulimu ebintu ebikuba, mulimu ebintu ebinkanga ekiro. Ebintu bidduka mu nnyumba bikuba naye kojja mbadde nkusaba kyompeerezeyo ku batabani bo babiri bankuumeko mu nnyumba. Bosco ne Lubowa bajje bankuumeko mu nnyumba kubanga ntyamu. Kojja sikutiitiira. Siri fayini obulwadde bunnuma. Mpuliranga ntidde nnyo kojja. Kale kojja naye nga ndi mweraliikirivu nnyo. Bwolaba nze wenji osanze wano. Eyakubidde essimu tiyalabye bulungi. Bannange saakugamba. Nakugamba era nga byonna bwe byali. Ne ku mawulire n'embira. Nsubira nawe wabiraba. Nange nali ewaka nindabya ddala n'amaaso agandi ku mawulire. Emmotoka yonna ng'eweddewo ng'ekoze eti. Bonna abaalimu ebatuuka okugonde bafa. Eŋŋamba otya mbu ate ono ye alisiyamaa naawe. Tiguba omusambo. Tiguba omusambo. Ate bw'okyogera gwandibe kubanga ze ku mmotoka endaba gye yaggwawo. Teba nga yagula lubaale. Bw'ogula lubaale tofa. Nanti bw'ogula lubaale tofa. Wabula gwe oba omuguzi osaddaaka busaddaasi. Gwe ng'obeerawo ng'oli mulamu. Ng'obeera oli mulamu. Oba yamugula. Naye omanyi omwana ekyakoze. Ate kati bw'ogamba gwe ate nze. Mbadde mmanyi nti ettaka ly'emmanga lyonna lyange ngenda kutundako. Mbadde ngenda kuba munene muno bwenkadde entambula ekyuke, ennyambala ekyuke. Naye kakati byonna nebikola nebimpita obuyisiko. Omanyi byanfiiriza. Ekitegeera muganda wange. Nezi kati mbadde nteesa bwenti. Tukubireko kojja essimu. Tulabe kojja ye sayidi kijagwa. Ani agenda okumukubira kojja? Banjagwa omukubire. Ndeka. Mpozi gwe mukubire. Kojja muganda w'amaama. Ate era alisasigala muwalawe. Naawe ebintu bya kojja obimanyi. Leero akulaga atuliko, enkya n'akulaga nti takuliiko. Nze wabula sijja kusobola gwe mukubire. Mukubire. Ebintu bya kojja bibuzaabuza. Sijja kusobola kumukubira simu gwe mukubire. Naye kira kye mbadde njagala mwanyinaze. Kiki ate ba? Twali situdde wano tuva wano tugenda. Ewa. Tugenda mu ddwaliro. Ne tulaba omwana oyo oba gyali. Ne tulaba ku bitundu ebyo n'ebyamenyesemenyese. Ne tulaba ebigenda okuvunda. Waakiri abeereko awo ng'atudde awo. Wabula ate baabandeka. Nze neesitule. Ngenda ndaba ekintu kye mbadde ntaddemu ebbanga essintu obulamu obudde. Nekigaana okufa nekikoma ku muko gw'entaana. Ngende mu ddwaliro mulala. Twalagenda tumulaba ne tugumira awo. Weesitule. Nze sijja kusobola kugenda kumala. Tokimanyi bulijjo bwe baba bagamba nti teyafudde mulamu. Omwagusobola okwogera.
gusobola tulemesa bye twale tulina okukola byatuyise byonna ku mugga ng'anize gwe bw'oba owulira oyagala wesitulo ogende nze sijja kusobola kugenda kumulaba ate naawe ndekaamu ndi mu nnaku yange ekintu kye mbadde ntaddemu kyenna amaanyi gange tekifudde ate situke ngende ekirabire we kyebase wali olwo ate mba ndaze obuyinza nti buli wansi mba neetyobodde bakita n'okweweebuula ngenda ate bali ku ddwaliro ndage nti kyembadde njize nga manyi kyafudde kyawedde kigenda kukola ndagala na sitaani ate ngende ekikyali wegenda nze sijja kugenda omwana owaawe nabyo atufuukira ekintu era wano ewaka gatulemesa ebingi ebyaga otulemesa abadde anyuma naafa naawe naava mutuma tumuwonye ntagenze eyo obutadda okola omukwano ne sitaani kyali waddeyo mu ttaka baba simanyi tukola ebyaffe nga tweyagala bulungi ate yatukwata ku ye kati ogambe nalumansi nga kojja yali omuzibu kati kumenya bumenye mujenje kalubwe mpulira olwawagonza kojja waffe yenna n'omugonzagonza waati n'ategeera ekituufu kusaidi yaffe teri kinnema kati n'owomusika osika ng'aseka embuzi oteeka mu gwalo twa ku ttale kati nze mutegeerera mu bufunzi ate kati ogamba nti ate twaswala ebyo biveeko omanye amawulire amapya gayasaamiriza nnyo niwe gayiteko ne beruba lunaku olwo gaba gawoze ate kati nina ekintu kye namutaddemu kimbulireko mwanyinaze mwekwe nkwesiga kyalayo olabe sirina kyenkwatako nekitaŋŋondi kojja nagenze nemutwalira amanzaali g'omwana eyakula naawola ate kojja byabyagala omanyi bebagamba nti yakula naawola biibo namutwalira ginene nga bwomumanyi nessanyu mumanyi twalidde twanywedde nze navuddeyo nga nokutegeera sikyategeera bano nazza tulo kojja kati tukyapepeya nnyo kojja mutegeera bulungi mu nsonga ezo mu nsonga z'abamaama ebyo kojja ebikwatagana n'ebyo ebintu nekaba miliyoni ng'ayina gwe yeegombye agiwola n'abeera tagirina atunda ente atunda ku nteze zayina omumanyi ennyo muganda wange nasoma kojja kojja twamenya bukati naye twamenya mujenje kata tumanyi kitugenda okukola alisi oyo nga tannafa nekyo kankireke baba wandikimpulidde nakyo nenkimanya wenna akyogera naawe ojja kunkyawa ate nze nga nkukyawa ku muganda wange baba lubawa basiko mujje lubawa walyawo lubawa mujje mwabuwe ensonga eriwo naye atyamu mu nnyumba afuna naye tubaddeya mu nteekateeka za kugendayo noono kumulaba kati ekyo kirungi abeetaaga mu kaseera kano ayagala mugende mubeesebeese abeere ng'agumaaguma akyali wali mu kibuga we yali abeera ojjukirawo bulungi tujjukira ekyo kirungi kati gye mugenda ate bulijjo ojjagala ogenda mu kibuga nimugende mwambale mugende
kakolera kayite eno wabalita wano. Ani oyo? Esenga. Nansanyusa okubalaba. Nakusanga senga. Kati ndabe embweddamu okummanyiira. Nsanyusa okubalaba. Nawe senga okusanga. Senga. Mwana wange. Bulijjo bituufu. Bituufu munnange. Nino senga no wali ofudde. Nino bulijjo bagala singa waffe mulwadde nga tetumanyi nti oli bwoti. Anti bwenti mwana wange era dde bassebo. Sibe mutyana bassebo. Senga naye bwe tukutuuseeko nga tukulabako tuli twewuunyisizza. Emotoka kati ekutuleka okugulu. Mukyala gwe Mukama gwakunyiiza nnyo. Amagulu gonna gonna malamu. Tolina gwe waky amawoni. Kujja ku kiwundu ekyo kyekikyano. Ekyo bye ekyo kyekugamba tusabe ne gwe tagala saba. Ng'ani atasaba? Igwe. Olaba bulijjo sisaba. Senga Katonda yeebale kuwonya. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Nnyo. Mama w'amaanyi. Kandabe embwa ziddamu okummanyiira. Mbwaki senga. Ziri awo manyi n'abatumiza mu nkuume bo mu nnyumba eno erina ebintu ebikuba ebintu ebinkanga. Naffe senga tulina. Nalabye nga sisobola kugibeera mu bwomu. Nenkubira taata wammwe mujje mu nkuumeko. Nenkubira taata wammwe mujje. Muno mulimu embwa senga. Kyemuva mulaba n'abayise mu nkuumeko. Ye senga. Kiba naffe baatugambye twayimukiddewo. Tulina okukuuma gwe senga waffe. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Kale senga we balisiima. Naye kati senga nga we tuzze ezo mbwa biki mutofa tujja faafagana nazo. Tujja kulwana nabyo. Mwebale kubeera mwana bulungi. Nnyo. Kitali kibisenga. Kale ensawo yaffe tugiteekewa senga. Ensawo mugimpe wano. Mugimpe ngikuumireko wano. Ebyawo kale kebeera. Kati kaakano okulunda bwe kuti niye ng'omanyi amagi gendidde okuva mu mbaata nkuti nina nyobuka kunnangira muwala aŋŋamba wa kojja naye era oli musajja muzibu nnyo kojjawa wangi oli muzibu nnyo utegeeza ki muwala sirabangako muntu munnanfuusinga omuntu gwe nali mmanyi nti tuli kimu nti ffe tuli ku sayidi emu ate twayawudde kusinziira ku kyewakoze kyenawulidde abaana abo bakutte nibo batwala ewaalisi nokwata abaana bano batwala ewaalisi olwo watufuddemu ate ebintu obitwala bulala abaganda balugera batya tottakibe nga tonnakikenenya ndusu kati waba tuterikola kikikenenya ndusu bagamba omulabewo mukuumirenga kumpi nabiki byakupulaningira jjukira buli lwomuwamu distance kekayondo ku mutwe bwe to bwakona tomanya koja wangi nze nina pulani bwoba ogamba nti abo abaana bambega baffe ng'ogamba nti okakasa tuli kitya tuli kimu anze pulani njirina pulani biweeri anti kageri kekiri nti alisi bwe buzibu bwaffe sikyo kakati ate abaana abo ate nga babo bali waani waalisi ate nga nabo ekyo tusiga okwagala eki ofe iwaki owange kakati kyetugenda okukola ogambe baana bonna tebalina
abaana bona tebaliwo abawala bagenze kyalira nsiko bali eri adde mani waliwo omwe katuliwo kakati kyetugenda okukola kiralaba kojja kyetugenda okukola kino kibasiko kitabani kyo kino kirimu ku bwongo bwekiraba niyo lyavumbeera asumagira abongoota ati kyetulina okuyitamu ne kimuwa obuto kale ba mwana musiru kakati kojja oti ate ni musiru kakati ate kojja ndaba oyagala kuva mu ddiiro oyagala kubuuka ajja kutuwulira bannange byebyo byafireko ne mukazi wokuno babwavu bwe bukuanya bwavu gamuni oba oli dayirekiti n'omugenya yizo kuba lyerire kyamugenyire kakola ebintu bino no tuli bantu bakulu abaana batuufu tegeera kwabwe kuba kwa mungu akati gwe taata omanyi ategeera nategeeramu abaana bosuubira wabagezi bikali kituuso nyoddera kyobwongo nga kiyiika entusi mu bugolube ati kati okisuubiza nfuna ntya kati olaba kiri ekibanja kya mukadde namuli ekibanja kya namuli wali mugundi wali eri mu nsonda nze wenfuna kuba kinene bivudde mu nze mbire kodoti kojja tereka nawe ate kuba bwoti kikyuka eno tumalirize abagenyi tebatusanga kakati kikoleko ekyomutu ekibanja tujja kikuwa kubanga ekizibu ffe kyetulina ki alisi omanyi obuzibu bwa alisi tulina omulwadde yawona era tukuma naye omuyumba tutambulatambulakaawo tutambula naye ekigere kirikirya nnyo katonda atuyamba bingi netuyitayitamu ekyo gwakyogedde oba bikola ene nakyenkubuuza tukola kiwaniyo tudde mu kyalo nze okudda mu kyalo obudda mu kyalo oti senga yawona kyekituba tuweze bwe tolaba nga senga okuva lwe yawona atutenda atutwala nga balangira butawe tulinga nga bali mu kkomera oba tuli mu kkomera tubeere eno gitwajja tewali wadde n'omuwala tewali wadde n'abakazi nimwebuzi kati gubeya tuli mu kkomera atwajja lw'abawala senga gwe tulaba nga buli ku makya azukka tugamba mwebale mwakola kyamaanyi atugamba katonda atuwa ebisinga ekiseera ky'omukazi wekirwa kituuse ngaoyagala mukazi ojja mumufuna nange nja mumufuna sajja lwa mukazi najja kujanja abasinga waba yawona tubeerere eddala naye kale kirabi okyali ku ebyo waliwo ningikyasinene okunyita kyolo nno bano baneiba batwogerako kino nno senga waffe yatuwasa kiba tamanyi nno oli senga waffe oba yatuwasa oba tatuwasa yamanyi nze siba wasenga ebina bidde ebbali waliwo tusula mu ntebe twamanya ebyokwegazaanya mu mifayiso gyaffe niwalefana tusula ena tuyinga nebaka webaka nze nebaka kyana kitegera bulungi kinyo nnyo tubeera mu kyalo tuli emiwogo negituuka n'okkuta bulungi niwanene obakuwaka wano toli okukuta gwe nze nzikuta oba gwe tokkuta gwamanyi naye ekigambo ekikulu kiri bwe kiti ekifundikira byonna sidda mu kyalo kati ekyo obuzibu butubala nasoweneko twamanyira mukubeera mu kyalo netufuna kyetukolakolako naye tugenda kufuna emirimu okyango gya wakafuna mirimu tuba mu kibuga temuli mirimu twalize mu kyalo fena twali twatise yatise engalo kati raba engalo zange
ng'oddako ebyo ng'oŋŋamba nzireyo mu kyalo zidemu zatikeeyatike ekiri simple kanzire mu kyalo sigala mu kibuga kyo nzize mu kyalo bayi tuuka bulungi myezi nzija wano nzala mu kyalo mukwaddiiro zimuweza mu nzala mu kyalo tonkubiranga ssimu Namanje! Namanje! Wanje tata? Namanje! Wanje tata? Kiki kyolaba kibulaawo. Wani? Tewali. Otegeera bulungi. Gwe tolaba nti embata tezirina mazzi na mmere. Wayusi yugo bwekemasa gange gongolisiba genda obireeti naye kaana gwe wansala kaana gwe ddala toliimuusa ewe kanyamuka kale singa otulo twonna twebakamu munnange nandibadde nkyukako funa musajja ovuumirwe kubanga toliimuusa nti ekimu kyansala tolimu yadde amagezi yadde tegeera haafuna omusajja nze neenywera sukaali siraba kiwungasa kutama mangu ofukamira oziwe ng'ofukamira emmere toyiwa mutaka gwegigula ekyova olaba ye asoma limu ku magezi abategeera basoma kibojje ne mu maaso kibojje wamma era kituufu osaana fumbirwa naye sukaali banamumpa maama tebaadde waneeno ne bamundeega nti tuwe gwe twakuwa igwe naye tojja kulaalayo mu mbetezaniza owange ojagala dduutu unaweereze ng'obusawo bwakkutte oyo maize bulandi gw'osansa otyo gw'omugula nkwagaza eki nga tusanyusa okulabako taata wasaaza katonda gwe yawa okufu bwe bityo bwe biba mulimu n'ebyokulya byammwe ebyo byokasobola naye bakagamba okunaaba abebive kungayazala bungi kati obwena bwange ow'omukono gw'enfuna buba katonda gwe yawa okufuna asiga katono n'afuna kinene kikyotegeeza kati ofuna kingi otandika nayo kati olina mweni ezo ziri kati 10 sabanga nnyo mukama akuwe mukisa w'okufuna kale kansukuma kubuuzaako bw'omala okumbuuzaako okola eki nyumyemu kulikayo buddeyo bulyegamba abakabira yesu enjala ebyennyanja n'emigaati yabizimbulukusa ne bifuukamu 10,000 bonna bonna ne balya n'ebirala ne bifikka si weewaawo nsanyusa okukulaba mutabani bulungi kulaba ovumbyevvumbye bwentyo bwentyo manyi obya mu kibuga eyo n'owulyanga kitama tonyumirwa bulungi ng'ate mu kyalo kati ate mu kyalo gye weenyumiriza mu kyalo ate eri wafunda naye ate nyo wagazi ate era nofuna no time ey'okutambula naye eri
muyagala kuzungu otegedde nnyo kiye zinawe tegeera naye olaba obumbye ekibuga lwekiti ndabika gyova temubadde bubi ali tuwadde bubi naye just nyo obutakkaanya awo omanye waka wafunda ali tebakkiriza kwetala ekibuga nengane wokimanyi nende byaddala seetaaya bulungi nengamba waayi nze kandikeyo bosiku nze nzija neetaayize eno bakyali bange mbalabe nako kyembuuza kyenabatuma ndowooza omulimu gukoze bulungi taata toyinza nawe butagukola omulimu tukose bulungi nnyo yaba ne muwala alina omukisa era aliko katonda we omulesa ateredde bulungi nnyo ng'anaatera okufa oba ng'alamukidde dda talanga kyogedde ng'alamusi ola kubanga nziyongabe ddala amazzi ga tonywa kaka kangenyweri Alice omulesa mu mbeera ki ombeera nnyingi kuba abadde atandise n'okutambulako wabwe oyasama nkulaba oyasama baba weewaani abadde ngaakira ku makya n'atulabya n'atuwana bane bakojja abantu neta tutunywa bubi nawe kiki vaawa wano nnyoko tambula onviire kisirani gwe mbwa gwe gasiya ate gwe kyokoola gwe nakulaba tugenda kubaamu yadde amagezi kaakati bwekibeera nga bwekito bwe kiri ngenda kubabalagala nga mu nnyango waliwo obusibu netagayo kasente oba kiki bo bosiku nyasanyusa okukulaba mukama webaliwe nsanyusa okukulaba mutabani ye ulire essanyu ulire eddekende maama mwana wange kuliko olugendo kulikayo nsawo wekumenyi iwo jangwe eno jangwe eno mwana wange tuula okuwulamiko tiriira nkuziniremu nkukolere kyekikussa mu mbeera kubanga nkulaba wenna otose tukole tutya tukole kabaga tujaganye nkole etya munnange naawe okufuna ku ssanyu kubanga ndaba
kirabika ekiyongobere ky'okutta kyekikukutte Bosco mpulira essanyu taata kyetaagisa sente toyagala mazike musiko omulungi bwaba mpulira essanyu kakati njagala mumbulire ku mbeera era nnyoneza bulungi ekintu bwe kitambudde ensi takyosseemu Alice lumbiire ku ntono kubanga kempise namwanje nga taliiwo kyetegeeza tuliwo ffekka bwa babiri kakate mbuulira omusuuti enzita inaina gy'omuseemu nziri essanyu lyange omuwadde butwa ekisa ku mutima omukungizaako akatwe omusiizi tekibuba kati njagala olumbiire ku ntono omulungulire ntegeere yafa gye yafuttemu nsanyuke neeyagale amawulire gayite buli wamu gamuganda wo ku ssomero gy'ali anaagawulira buwulizi nti alisumu amawulire gasome buli wamu ensi yonna yonna ekitegeere nti Alice enfo gye yavuddemu teyategeerekese tusagambise tujaganye amawulire wonna gayite nga Alice bwekyogera sagala nakumala bwe yavudde enfo etategeerekeka kati ate bw'oba oyina kye wamukoze ng'akutuka wasiibudde ekyo kiba kirungi nakulemba njeetikkudde ng'engikutisse munnange omwana wange omusika omulungi n'ebyobugagga era lwenkola eddaame nga byonna biri mu mikono gyo atya ndowooza taata Alice namuse agenda fanga oli wano bibyo omwana omulungi awuliriza abazadde be nkutikkidde okuva n'olwaleero buli kimu akiri wano kirumudembulire enfa gye yafudde fuba mu lwali n'okusaagasaaga wangi Bosco omusika wange ekituufu kiri nti weewaawo oli omukazi ku kisa kyayina mwegezezaamu emirundi nga 12 n'asatu gandi bagabuza nanjagala okukola ekintu kyewantuma okukola naye oli omukazi ekisa kyayina ke yajja baddandagaye embeera ze simuse muleseewo mulamba era nga bwe kiba kyetagisa nti Alice oyagala afe nze mbadde nziza okumalako obusungu bwonna ku mutima gwo otemungi Bosco oli omukazi ku mirengo gy'alina neekuba kufa kyetaga yabasembayo kati onangira ttima na butemu na bulogonza yakukusa sinabakulangira bwotyo bw'osasudde Bosco wangi taata onsalira omusango nedda taata kati nze abafaamu nedda taata Bosco wangi taata bagamba kyosiga kyokungula tiriyasigaka nokungula siri mwanange onkoze eki onkoze eki kyokoze omanyi bwe kizitowa kati omukazi mwegezezaamu emirundi egiwe tasaana kufa mu butuufu Alice ogenda kufaaki Alice neera tonnafa
Bosiko. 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 Ompulira bulungi. Nkusaba era njagala okuŋŋaanyi banno nga bwe mutategeera, nga bwe mwawuba, nga bwe mwaggweramu ddaleesa, bagamba kyosiga kyokungula. Anti era kyekyo taata. Kirungi okimanyi. Bw'oba oyagaliza oli afe. Oyasama. Nkulaba oyasama ondaba mu kamwa. Kuŋŋaanya banno bonna waka wano bwe mutategeera. Mutambule kirungi n'omwana wange akyali ku ssomero. Munviiri. Mugende. Ekinaabagwako onaakiraba ku mawulire. Kubanga n'amasomero kati gaba n'amawulire. Naye kye mbasabira kimu mu lugendo lwammwe. Bwe muba mugenda, oba mmotoka gye munaalinnya, oba pikipiki, kye mbaagaliza egwe oba ku akisidenti, oba egwe mu mwala, ne bwe mufaamu mwekka mu mmotoka eyo, siina kye mba mbabanja. Nze nabawa obulamu, mbabanja obulamu bwange, kubanga temulina kye mungasizza. Toyasama. Toyasama. Kuŋŋaanya banno nga nkyali mu mbeera. Munnange nandibagwako eddalu. Ebirowoozo birese. Buyise kuva eri tompulira buzibu ki? Agaana atya okufa. Ya Allah. Abantu 14. 13 ne bafa. Ye n'agaana okufa. Ne Katonda ono tamanyi bantu, tamanyi ssanyu lya muntu lya nali nfunye essanyu. Sira. Gwe yandiba bwe twandivudde eri wandigenze ku musaalo n'osalayira akeezi biri nga weebaza Allah. Naye kati oli wano wenna ogenda n'obwongo obumazeeyo olowooza ku mannyokola obutafa. Bane basiraamu. Tebanko nsomesa ya mubaka banna. Tebanko nsomesa ya mubaka. Mulimu ebintu ebimu nga tusaana tuliddeko. Wantu wala Basiraamu. Oba ojagaliza eddembe. Simanyi. Kwate kuba ogende gy'ogenda. Wendiba mpulira nga njagala okumbuliira erimuyo nga mpulira njeetaaga, nja kuyita ombulira erimuyo. Siraamu, mpulira bulungi by'oŋŋamba. Ebyo byennyini by'owulira. Tambula ove mu kkubo lyange. Siraamu. Baaba, weeyongereyo. Siraamu, salaamu alaikum. Wa alaikum salaam.